nangaba kusibudde naye bweraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omulamu gaye mulaga okole ki gaye noonya omwana siwonanga ekyaki ekyomusulu siwonanga ekyomusulu Nkwaniza nnyo omulungi laba Delta TV ogambo tya sebo ogambo tya nyabo webale nnyo bayitira munange ate okutulaba nze nasaliriddya ku program ebintu bizibu oneko lwaleero tutambuddeko ne tujja kwosaize n'ensangi bwe tutyo nga tunoonya omukyala Nabakoza Hasfa nakakana ndi mu mbeera bweti esiibyeko abyamaziga Madam Lydia mwami wange agenda okumpasa ali yagula poloti Munyonyo era nasanga ennyumba eyo ali mu kugizimba ngeri corporate nga poti eyo yagigula ku mwami kojjawe Senagire Muhammad. Mwami wange nituuka ne tuyingira ennyumba yaffe mu 2022 ne tudda Munyonyo ennyumba yange emaze okuggwa. Mwami oyo yali ani? Bamuyitanga omugenzi Nyanzi Muhammad. Azalibwa Kiwaawo wa Haji omugenzi Haji Sowede Magezi nga kyazalibwa yazikibwa. Madam Lydia mwami wange yafuna obulwadde tugambe nti yafuna obulwadde kwa yamala kuva ku ssomero najja omwana ku ssomero nakulwa Friday kumuteeka ewaka n'agenda ku mulimu okukola naye ng'omwami wange tannafuna keesi eyo yayina okusika omuguwa ne kojjawe ku bya poloti yali amusaba ekyapa kye era omwami wanaga nti bisale bikyogama yali amaze okuggwa naga nalitunze Munyonyo wano nengula ewala banange banafunira eddembe okitegera kati asa kojjawe ekyapa ng'olwo Munyonyo wafuuse wa bbeeyi kojjawe tewayita bbanga olunga kojjawe era ali mu poliisi akolagana ne poliisi asablayinga poliisi akawunga ne prison. Mwami wange yava ku mulimu okwali okodde waka tandika kusesema iki sanze abantu mukubo kano mwami wange naafa. Naye omwami wange okuva lwe yafa paka kati baganda bange siina mirembe nennaku kuba mpise mu kubonyezibwanyizibwa okwenjawulo. Omwami yafa mwaka ki? Omwami yafa 2008. 2008 yandekera abaana baali 3 nalina n'olubuto lw'omwana owokuna era natuuka ozaala omwana kataliiko taata era namutuuma amannya ga kitaawe era omwana oyo waali njamubalaga. Kati munnange omwami wange wamala okufa kojjawe anguba wenali obuuza akikojjo ngoba nti wanuvaawo otambula oveewo bannaye naddukira ku poliisi yali okumpi nasooka genda ku LC ne bansindikira RDC we natuukayo ensonga ze yaŋŋamba bannange zinakuwaza yaŋŋamba Nabakoza ekibonyaabonya oba kojjaawo kyakwagaza oba gwe goyita sezaalawo ayagala akuganze okitegeera ayagala aganze oba ayagala akuwasa akufuule mukyalawo kubanga wadde nti nno oba obukowe buli naye tebukola ki tebuziza oba obusiraamu tebukola ki wekiri mu ddiini y'Ekisiraamu nze sikimanyiiko wabula ye bwatyo bwe yakola ki bwe yaŋŋamba kibwaŋŋamba bwatyo ngenda ku poliisi naye sinnaba nagenda ku poliisi nkyaliwo RDC banziza ewaka ndi mukuwa abaana bange kyamisana ngenda okuwanga poliisi poliisi we yajja ndokuba batukuba ebifaananyi awo n'abaana batukuba ebifaananyi nga baŋŋamba Nabakoza tukwetaaga tugenda naawe poliisi ye Katwe ne mbabuuza ate kiki muŋŋamba ki era tukwagala baŋŋamba nti banjagala tebanniiza nga baŋŋamba tugenda naawe baali bazina abakyala nga banteeka ku patto nga tugenda paka Katwe nga banteeka mu kkomera ngenda okugenda bakyali mu kkomera kiyamani wa LC we yajjaga nti nedda omukyala ntajja kubonaabona nga tulaba ow'e Munyonyo amuyita Lugembe Kalimu
tajja kubonabona nga tulaba nga nnyonnyolamu awo bafande omukyala mmote nti ate kikirizibwa nafuna okutugulunyizibwa kuba baagaana okunta naye enkeera waalwo abantu b'okukyalo bajja aga omukyala alina mwandu ayina abaana balina okulya balina okusoma bagenda okunta okutuuka ewaka we nalese ngenda okusanga balese oba abasajja baali bangi nga bali mu kusima kikomera ku poloti yange era nga balaga nti batandise n'okukisiba nadduka akaseera ako nenzeewa RDC bamitanga Lukyamizi Hussein naye saayambirwa nengenda mu State House natuka mu State House ne bajja nga olumwami bamitanga Ochongo yakolanga mu State House yandaga nti azze ku ground ye naye teyakola ki teyanyamba ati bannaye mbutanyamba nengenda ku poliisi ne baŋŋamba ebintu bingiddemu ebyettaka genda ku poliisi nengenda ku CPS nempaabayo keesi yange naye era saakola ki saayambirwa oba nkyali awo olwo bakutte abantu bonna be nabeeranga nabo ewaka ababuddeko omusango trespass malicious damage mbeera n'abantu waka kuba nabeeranga n'abafamire bange okusobola okunkuuma mu mbeera gye nali nsigaddemu ne bagenda mu kkomera nange emba ndi awo ne banzizaayo mu kkomera banziza mu kkomera abantu ba direct mu kkooti abantu ba mu kkooti nga banvunaana omusango malicious damage naki ne trespass balinaye bantwala paka Luzira naye nga abaana bange mbalese emabega simanyi kyakulya kyakunywa n'abaana bange babakutte nga batutte kati mbatwala babatwala ku poliisi y'e Kabalagala kati bwe nakola ki ne bantwala paka mu kkooti bandi e Luzira aliwo omwami naye nga keesi yange awo yali ekyatandika nyina looya gwe nafuna ne bamutiisatiisa era looya n'ava mu keesi yange bamuyitanga Kanso Kasirivu kati bava mu keesi yange efuna looya bamuyita Sewakambo Amza looya ajja wansangereza ngamba yi mukyala Nabakooza wali e Luzira bwoti yansanga nga bampadde uniform yali nnyimpi bweti nangagwe omukazi omusiraamu oyambadde bwoti Kanso yali asabye ssente nnyingi koza omusango gwange naye yansanga mubeereyo nangamba Nabakooza sigenda kusasula ssente ngenda kwoza keesi yo paka Kanso natandika nakola gundi nebandeeta mu kooti omulamuzi nampapa ensire waka ngenda okudda ewaka akaseera ke namala e Luzira basibye ekikomera etwakyansikiriza kuyingira wange olwo abaana batitudde abaana ababiri naye simanyi gye bali naye nga ababiri bali wa muganda wange kati naye abaana bange batataganye nnyo okusoma kwabwe olw'embeera gye tuzze tuyitamu nti bwe ntuuka ku kikomera awo abangaana okuyingira ngenda ku poliisi e Kabalagala bakooti yali empadde gundi naga nti nziruddawa ewange nga poliisi e Kabalagala nga baŋŋamba mukyala Nabakooza keesi yo ebintu byo genda ku ofiisi ya Afande Kaweesi ku CPS kati munnange nga nkola ki ngenda ku CPS bwe ntuuka ku CPS waliwo gundi gy'osooka okuwandiika ng'oyingira mu ofiisi y'omukulu Kaweesi tuyingira ng'abuuza gundi gwe abuuzizza nti bazze bameka ng'oli amugamba Afande nti bazze bwe bati Kaweesi nga ŋŋamba nti sigenda kusobola okulaba kati naye ojja kudda enkya ku makya naabo abakakasa nti wali woogenda oba woobadde obeera wawo mugamba ye Afande Kaweesi kyembadde nziza okusaba badde nkusaba nzire ewaka n'abaana bange kuba siina waakusula nga ŋŋamba noonya woosula Kaweesi nga nnemesa okukola ki okudda ewange budde bwakya ku makya olwo aŋŋambye nnoonya abakakasa nti nali muko omugenzi Nyanzi era ndi mufumbo naye nga noonyako abatonotono be nafuna nga tugenda ku CPS nga ŋŋamba agenda oleeta obukakafu obulaga nti awo oludda wawo ezo ensonga zo nja zituulamu enkya ssaawa 6 munnange nga nzirayo era kira siina waakusula n'abaana ndi mu mbeera enzito nakava e Luzira banzizeeyo ngamba katugende tudde ku kikomera bandi awo nga poliisi ejjire enjoolawo ku kikomera we nnali nga bantwala e Kabalagala
ambeerayo kati mandi Kabalagala eno bazze babambudde ennyumba bagigyeko amabaati bagigyemu amadirisa ebintu by'omu nnyumba byonna paka kati sijja balimba baganda bange simanyi kakati gye byalaga simanyi gye biri kazibe gunzi kwe nazaalira abaana bange byonna simanyi gye biri paka kati munnange nga babiŋŋamba nali Kabalagala nansaba nga banteeka bweru omusibe atasobola kgenda wala naye nga wendi kati nga bwenadde Kabalagala mba ndi awo nga looya wange ajja nga tugenda mu kooti ng'omulamuzi addamu awandiika gundi enzikiriza okudda luddawa ewange era tuba tuzzeewo ewaka nga poliisi ejja ekola ki ng'enkwata nga tebalaga kiwandiiko kyabakkiriza ebiwandiiko byonna ne poliisi yalina okusayininga nti bafunye ku kopi eyo bonna natambuzangawo kitegeera bonna okulaga nti kopi bazifunye ekiramufe kivudde mu kooti. Okay, omukyala tulagako ku biwandiiko ebimu munange ye yakuumira ddala ebiwandiiko byonna ebimu bikaddiye naye yasobola okuba nga abikuuma byebyo nno bye tuli mu kukulaga. Nga baddamu bankwata bansangako ku poliisi bansanga awo waka ku geeti wennyini ngira bantwala ku poliisi ye Kabalagala genda okulaba baleese amabaati agavudde ku nnyumba yange agamu ge basanga bagizeeko agamu samandi gakwata paka kati nga biri awo ku poliisi nga mbeera Kabalagala bandi awo nga looya wange era addamu awandika gundi Kaweesi tuwandikira Kaweesi musaba nga bwe yali agambye okujja luddawa kugula wundi Kaweesi yali yagambye okujja oba yatugamba okujja ku ssaawa 6 Kaweesi yatuuka ssaawa erimu emu kitundu olw'eggulo bwe yatuuka nga tuli bweru wa kikomera baatuganya okuyingira abantu batunali n'abaana bange abamu be nali nnyinawo abasimanyi gye bali Kaweesi yasinga ozikola ki ez'abaana bw'oba obibuuza kati munnange Kaweesi waatuuka meeting teyaluka ngamba olukiiko terwatuula wabula okwalinga okutuula ng'agamba bafande byonna bakoza mmujje ewaawo mumutwale Kabalagala atakkirizibwa kubeera nkuba ekisookeradde ennyumba ejjamu okuba n'abaana ne mugamba afande Kaweesi nsaasira ndaba nga bwendaba n'abaana bange n'ennyanzi yaleka ategekedde abaana be nayeka abategekedde naye gonteeke mu mbeera y'okubonaabona nga kitaawe yafa tetegekedde baana ne mga lwaki ombonyaabona Kaweesi yanzamu kimu n'abakooze kyolina okusooka okumanya omwavu tasinga musango kugaye togenda bbeera wano Kaweesi nga yayogera afande Kaweesi mwennyini ekyo yakyogera gimiridde wano nga ndaga nti n'okunkwata kankutteko mwannyinaze nakimanya omwavu tasinga musango oli wante ndi wante naye omwavu tasinga musango kugaye togenda bbeera wano abaana bange bawulira ekintu ekyo baali bato baana batuleka bakaaba bamugamba afande Kaweesi tuleke baana bali myaka ng'emeka omukulu yalina emyaka gyali 9 omukulu n'abasigadde baali bato naye nga bategeera mbeera gye bazze bayitamu olwo bonna wali omanze obafuna ne bali bogamba nti walito naye sinnafuna baana olwo obeerawo otya mu mbeera eyo tomanyi baanawo bali gye bali tomanyi oba balamu tomanyi oba bafu ab'eŋŋanda nga bo tebakimanyiiko ab'eŋŋanda abange bakimanyako era bali bakimanyi obulumivu balina bungi ab'eŋŋanda y'omwami olw'embeera yaliwo nti Kaweesi yali mu nsonga zange nga bagamba naffe tuveeyo batukwate kubanza ab'eŋŋanda bange bwe yayingiranga mu keesi eyo kabeera tatange naye yasibirwa n'atuuka eruzira abantu b'okukyalo buli eyajjanga okunyamba oba ofaana otya oba otya ng'okwatibwa ng'ogenda mu kkomera era nze natuuka ekiseera ab'eŋŋanda nga twakyaliwo asobola kutuuka wendi olw'embeera gye naliko abaana okuva olwo Kaweesi n'akola ki kati mba ndi awo nkinemeddewo kutta obwana bwange bwe nalina bwe nti mbagamba nedda tulina okubeera wano yokanga Kaweesi akubidde patrol zajjanga nnyingi naye nga ziriko abakyala abasirikale ne bajja wabula kyenzijjukira nakoma kulanga bankwata bwe bati mukunkwata bankwata n'amagulu genda okudda engulu ndaba ni mu ddwaliro e Mulago nenga netolodde abasirikale bangi ne mbabuuza bannange lwaki ndi mwene embeera ki kye nakola gavumenti
bati kyenakola abantu asiikala abandika ennaku yabakwata abangamba mukazi gwe singa si bulumi bw'olimu tetwali badde wano naye twabadde wano kubanga singa wafudde dda olw'embeera gy'oyiseemu ne babuuza abaana bange baliwa nangamba abaana bali ku poliisi ekabalagala nzira engulu ne bansiibula enzira ne banvuga abapoliisi bennyini ku patro ne banziza ekabalagala tuka ekabalagala ne mbuza ky'omuzito neddeewo ne bagamba ndi mwene embeera naye abaana bange baliwa nebagamba abaana ebyabaana asooka obireke ne bagamba njagala abaana bange timba kyali ku poliisi oyo omwami senaggira emmedi ajja ne bagamba afande njagala abaana bange nenteekawo embeera y'okwekalakaasa obulumi bwe nayina obungi baali awaite ennaku 2 abaana babaleese abaanange babaleetanga embeera gye balimu si nnungi nga bonna bakonzibwa bonna baali bwenvunza abaana abo bali bamyaka emeka nayinako ow'emyaka 2 n'emyaka 3 n'ekitundu nange baali bato olwo babaleeta bakwamba abaana babaddewa nababuuza nange babaddewa nga kasita ofunye baana si bobadde oyagala ani ayogera bwati abapoliisi bennyini ekyomusito nga kasita ofunye abaana si bobadde oyagala atamala okumpa banange mbagamba njagala kudda waka wange bagamba saba njagala kudda waka wange banne bannemesa okudda ewaka nesula ku poliisi ekabalagala okumala emyezi 2 n'ekitundu ng'olina abaana nalina abaana nansula mu tenti nga batuwa akasigiri batuwa kawunga ka poliisi nemera ku poliisi awo nuddaaki abasiraamu ne banfunira akayumba abasiraamu b'ekitundu ne bampangisiza akayumba nenvaayo entandika obulamu bupya tutandika okunsondera bukoko obusuwaani nembeerawo n'abaana bange abaanange okusoma kwabwe kwataagagana sirabye naali badde nnoonya nti oba nnoonya 10 oba nkola kikasanga mbeera mu makomera mbeera mu makooti nze wiiki emu nga nyinza okuba ne keesi okuva Monday paka Friday situula nga seebaka kati mbanze mu kayumba ngenda mu kooti wenipootinga ne bano bonna be bakwata bebaze bakwata abantu bange bagenda ababbulako emisango okakkana nga abamu omulamuzi agenza abajjako emisango omulamuzi wabajjako omusango keesi nengisinga mu kooti y'e Makindye omulamuzi nawandika judgment nzirizibwe buli kimu ekyange era nzire waka wange omulamuzi agimpadde ngitambuzizza nsaba poliisi nzire waka wange kaweesi yannemesa okudda waka wange paka kati ndi mu mbeera yakubonaabona mwami nandaga nti akola apiiru kati keesi nebeera mu kooti mu high court kakano omulamuzi ne bamuwa centenary keesi agivulugavuluga bwetyo paka kati ni mu mbeera bweti n'abaana bange era ab'enganda n'abasami banyama ne bansasulira ennyama nampe ekyokulya ebizibu ebyo nabifunamu sukaali ne puresha nze bikasala puresha ziba zinkuba ne sukaali kangaliramu obwo obulamu siina ddembe lwakakwesi naweesa abonyeza obulamu bwange n'abaana bange saba gavumenti ennyambe kubanga ali buli bweti si bwe naali badde mukyala nabakuuza kojja eyaguza omwami wo ettaka liri wayina endagaano zammwe waziyina komagulya ettaka eryo byonna nabiyina era byonna mu kooti byatuuka kati ye omwami wagenda nga mu kooti ng'agamba atya oyo kojja abagamba taguza nkoko nyanzi yali yamuwabula bwati bwagamba naye ng'ebiwandiiko bwe biri biraga nti no nyanzi yagula nga weebiri ng'era yaguza nyanzi oza ekyapa yali kyakimuwanga ekyapa yali tannakimuwa naye nga prosesi y'ekyapa eyo baga omwami wange yaŋŋamba nga ebiwandiiko ebiriwo kati ettaka eryo baaligula yali KCC banka yali yatwala ekyapa ky'ettaka eryo kati batuuka ekiseera bagamba abataka bonna abaaliko beegule bafune ekyapa kati ne babagamba soda kwegatta ababiri abasatu kati omwami wange yeegatta ne kojjaawe basobole okwegula ekyapa kati kojja olw'okuba abatuuze ebiseera bwe baali balonze ne kojja ali abeera okwo era kojja ali neiba waffe
kati olw'okuba nti omwami oyo bamulonda ku kyalo nga ye chairman wa bwe bakwasa abe ng'atambuza ensonga ezo kati ng'omwami wange yeesiga nnyo kkojjaawe obulamu bwe bwonna ngamba kuba ne ssente ezeegula mu kyama omwami wange yazimuwa ndaba namwakojja kati gwe genda byonna obikole ki obikoleko ze kojja siina budde omwami wange nakwata ebipapula nakuta ssente n'azimuwa oli n'agenda n'addukanya ku byekyapa kati omwami wange akaseera ke yafiiramu olwamusaba ekyapa amugamba kojja saagala tuwemuke saagala tuswale kwata ekyapa kyange okikole ki okimpe bannaye tewayita nnaku omwami wange baamuwa butwa nanvaawo ndekera ebizibu bino byonna byennimu mu nsi byentambulamu essaawa zino saalibonyebonye kutuuka bwenti singa Kaweesi teyajja mu bulamu bwange oba mu bulamu bw'abaana bange ne Kaweesi yambonyabonya paka kati sijja balimba ku saidi ya mwami Nyanzi tewaliyo ku bantu baali bamanyi ku nsonga eno nabo kuvaayo ku saidi ya mwami Nyanzi waliyo ab'eŋŋanda abaali bamanyi ensonga zino naye buli yagezangayo okuvaayo asobola okutaasa abaana oba okututaasa embeera gye tulimu bannange yakwatibwanga n'asibirwa era bakwatibwa n'asibirwa bonna ne kaakati olwalo bagamba omukazi twamulekera Katonda yasinga okumanya ebintu bye biri mu poliisi kakati bakyala kabeere baana sirinayo wa Luganda yenna asobola kunnyonga nti omwana ekikumi kiki simuyina olw'embeera nti Kaweesi yajja mu kintu kino yeegatta ne Ssenagere Meti kati ng'oli agamba sirina ngeri ngenda kuvaayo nze nakyayiwa baganda bange abantu bange nga bakutte taata wange akuze kutuuka mu bulamu obwo nga tagendangako mu kkomera olwo taata avaayo atya taata Mungu yasaasa busaasizi ne bamuwa bondi n'avaayo kati akaseera ako taata we baamukwatira nali mulwadde nga ndi ku kitanda mukubanga nali mulwadde nga ne ku kyalo okuba yali anneeyimiridde ne naye nga baakikola ku kitiisatiisa nti nekitawe katumukwate bwe yalivuddeyo muyamba akole ki akiveeko embeera gyenzize ntambuliramu baganda bange nemusebu kubonaabona n'abaana bange n'obuba nekyoliisa abaana n'onoga ebikola by'amayungu n'ogoya akawunga kamono nga kandisa abanange makuzi naye Mungu yali badde ansasa n'enzizibwa waka wange nakati mubanyisa sibusobola okay omukyala n'abakooza bw'atyo ate bwatunyumiza emboozi ye nga bwe yali kujjukizako emabega katono tubaddeko n'emboozi eya the late Wamala nga tuli ne family omukyala Liz Wamala awangalire Bungereza ebintu bye nabyo byali bwe bityo abantu bwe tuba tugudde mu buzibu essuubi tuliteeka nnyo mu bannaffe bano eno abapoliisi baani abo abakwasisa amateeka well ne tulowooza nti nno bayinza okuvaayo ne batuyamba wabula be bantu ate abakyasinze okubonyaabonya abantu akugambye nti yamukwatako n'amugamba nti wenna abakooza oli mwannyinaze naye mwavu takola ki tasenga musango abaffe twagala okwebuuza nti omuntu singa atuuka mu mbeera bwekyo addukirewa kuba kati hope suubi ligenda liggwawo eri bannaffe bano abapoliisi omuntu okukwata ekkubo n'agenda ku police station okuwaaba embeera yonna ebituuseewo bangi mu butuufu kiganye kiki kyolowooza ku ekyo twakava okuleeta omukyalo oli still ayogera ku the late kitukoze bubi kubanga takyaliwo the late Kaweesi n'omukyala n'abakoza kusaidye yes balubachika relative yagezako okunyaga naye essuubi yayiteeka mu poliisi mu butuufu bamuleetenga ddaawo bizibu twanagerako mukumulamu wabula wetukomawo tugenda kweyongerayo n'omukyalo ono n'abakooza atubuulire kubanga we tumusanze apangisa eri gyagamba yali wakaawe embeera gyabaddewo n'abaana baneeno eri etya etambudde etya na message ki gyayagala okuwa gwe omulabi ate era n'okuwa abo ekikwatako
nanga abakusibudde naye ebbaluwa eraga nti ozadde omwana ozadde omwana muwala eraga nti ozadde omulamu gaye mulaga okole ki gaye noonya omulamu siwonanga ekyomusulu ekyomusulu embeera tempisiza bulungi n'akato